Kekano akadde mulindwa akalipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde. Nze Juliet Nanteza ogikutuusaako. Ebitundu by'eggwanga ebimu ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale byakedde n'enkuba, era ng'ewamu enkuba eno yabaddemu okubwatuka okw'eggulu, wabula ebitundu ebirala ebisinga obungi akasana kaayase ate nga bwe kakubaakubamu, nga kino nno kyongedde okuva ku mpewo empeweevu ezifuwa okuva mu bibira by'e Congo okutuuka ku ggwanga lyaffe, ssaako n'ezo ezimu ezifuuwa okuva ku nnyanja Nalubaale okusaasaanira ebitundu ebiriraanyeewo. Ku makya masekkati tusuubira okukeera n'enkuba mu Kampala okudda eno mu Masaka, era ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Nakasongola n'emiriraano yo tusuubira kukeerayo n'oluwandagirize, ate yo Mubende akasana tukasuubira okukeera okwaka ate nga bwe kazikiramu. Buvanjuba ebitundu ebyo ebimu ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale omuli Jinja, Iganga ne Tooro tusuubira okukeera n'oluwandagirize, olwo ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Yo Mbugwanjuba, Kasese okudda Masindi tusuubira okukeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu, olwo Mbarara okudda eno mu nsozi ez'e Kabale tusuubira okukeera n'enkuba entonotono. Bukiikakkono ebitundu ebisinga obungi tusuubirayo okukeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Olweggulo ebbugumu erya waggulu masekkati tulisuubira okubeera ku degrees 26 mu kibuga ekikulu Kampala, 27 Masaka, Mubende 28, Nakasongola 29, era nga yonna tusuubirayo enkuba nga tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Buvanjuba ebitundu ebisinga obungi tusuubira okubaayo akasana okwaka ate nga bwe kakubaakubamu, nga n'ebbugumu ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tulisuubira okubeera ku degrees 28, Soroti ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 31. Ku lubuubuuto olw'ebugwanjuba Kasese ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 31 okudda Masindi, era nga tusuubirayo enkuba erimu n'okubwatuka okw'eggulu. Mu nsozi ez'e Kabale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25, era nga nayo tusuubirayo enkuba eno, era nga tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Mu bukiikakkono ebitundu ebisinga obungi tubisuubira okuba n'enkuba, era ng'ewamu enkuba eno nayo tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu, nga n'ebbugumu mu bitundu ebyo eby'e Karamoja tulisuubira okubeera ku degrees 32, ate ewasinga ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 33. Ebibuga ebimu okusukka ensalo wano ku miriraano e Nairobi ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27, nga nayo tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Dubai ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 28 n'akasana okwaka. Cairo ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 19 zokka zokka, era nga nayo tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. London ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 12 zokka zokka n'ekiddedde. Bye tusobodde okutuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde. Okumanya ebisingawo genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba. Beera bulungi.